Olubereberye essula y'omunaana. Mukama n'agamba Musa, tiyingira eri Falaawo omugambe nti bw'atyo bw'ayogera Mukama nti leka abantu bange bampeereze. Era bw'onoogaana ggwe okubaleka, laba ndikuba ensolo zo zonna n'ebikere. N'omugga gulijjula ebikere, ebiririnnya ne biyingira mu nnyumba yo ne mu kisenge kyo mw'osula, ne ku kiriri kyo ne mu nnyumba y'abaddu bo, ne ku bantu bo ne mu ntamu zo, era ne mu bibbo eby'okugoyeramu. N'ebikere biririnnya ku ggwe era ku bantu bo ne ku baddu bo bonna. Mukama n'agamba Musa nti gamba Alooni nti golola omukono gwo n'omuggo gwo ku migga, ku nsalosalo ne ku bidiba, olinnyise ebikere ku nsi y'e Misiri. Alooni n'agolola omuggo gwe ku mazzi g'e Misiri, ebikere ne birinnya ne bisaanikira ensi y'e Misiri. N'abasawo ne bakola bwe batyo n'amagezi gaabwe ag'ekyama, ne balinnyisa ebikere ku nsi y'e Misiri. Falaawo n'alyoka abayita Musa ne Alooni n'ayogera nti, musabe Mukama anziggyeko ebikere nze n'abantu bange, nange nnaabaleka abantu baweeyo ssaddaaka eri Mukama. Olw'omwenda, Musa n'agamba Falaawo nti olw'ekyo lwenyumiriza ku nze. Mu biro ki mwe mba nkusabira ggwe n'abaddu bo n'abantu bo ebikere bizikirizibwe ku ggwe ne ku nnyumba zo, bisigale mugga gwokka. N'ayogera nti ku lwajjo, n'ayogera nti kibe ng'ekigambo kyo, olyoke omanye nga tewali afaanana nga Mukama Katonda waffe. N'ebikere birireka ggwe n'ennyumba yo n'abaddu bo n'abantu bo, birisigala mu mugga mwokka. Musa ne Alooni ne bava eri Falaawo. Musa n'akaabira Mukama ku lw'ebikere bye yamuleetera Falaawo. Mukama n'akola ng'ekigambo kya Musa. Ebikere ne bifiira mu nnyumba mu mpya ne mu nsuku, ne babikuŋŋaanya entuumo n'entuumo, ensi n'ewunya. Naye Falaawo bwe yalabanga ebbanga weeriri ery'okuwummuliramu, n'akakanyaza omutima gwe n'atabawulira, nga Mukama bwe yayogera. Mukama n'agamba Musa nti gamba Alooni nti golola omuggo gwo okube enfuufu y'ensi, eba ensekere mu nsi yonna ey'e Misiri. Ne bakola bwe batyo. Alooni n'agolola omuggo gwe, n'omuggo gwe n'akuba enfuufu y'ensi, ne waba ensekere ku muntu ne ku nsolo. Enfuufu yonna ey'ensi n'eba ensekere mu nsi yonna ey'e Misiri. N'abasawo ne bakola bwe batyo n'amagezi gaabwe ag'ekyama, balyoke baleete ensekere, naye ne batayinza, ne waba ensekere ku muntu ne ku nsolo. Abasawo ne balyoka bagamba Falaawo nti eno y'engalo ya Katonda. Falaawo n'akakanyala omutima gwe n'atabawulira nga Mukama bwe yayogera. Olwabiri Mukama n'agamba Musa nti golokoka ku nkya mu matulutulu oyimirire mu maaso ga Falaawo, laba afuluma okugenda ku mazzi, omugambe nti bw'atyo Mukama bw'ayogera, teka abantu bange bampeereze. Naye bw'otoobaleke, laba ndikuleetera ebikuukulu by'ensowera ggwe n'abaddu bo n'abantu bo ne mu nnyumba zo, n'ennyumba z'Abamisiri zirijjula ebikuukulu by'ensowera, era ne byanjaala n'ebibanja mwe ziri. Nange ndigyawulako ku lunaku luli ensi ey'e Goseni abantu bange mwe basula, ebikunkulu by'ensowera bireme okubeerayo, olyoke omanye nga nze Mukama ali wakati w'ensi. Nange nditeekawo okununula wakati mu bantu bange n'abantu bo, jjo lwe kalibeerawo akabonero kano. Mukama n'akola bw'atyo. Ebikuukulu by'ensowera ne bijja ebizibu mu nnyumba ya Falaawo ne mu nnyumba z'abaddu be,
ne mu nsi yonna ey'e Misiri ensi n'efa ebikuukuulu by'ensowera. Mukama Falaawo n'ayita Musa ne Alooni n'ayogera nti, mugende muweeyo ssaddaaka eri Katonda wammwe mu nsi eno. Musa n'ayogera nti si kirungi okola bwe kityo, kubanga tuliwa ekyomuzizo eky'Abamisiri Mukama Katonda waffe. Laba bwe tulimuwa ekyomuzizo eky'Abamisiri mu maaso gaabwe, tebalitukuba amayinja. Katugende olugendo olw'ennaku 3 mu ddungu tuweeyo ssaddaaka eri Mukama Katonda waffe nga bw'atulagira. Falaawo n'ayogera nti, nnaabaleka muweeyo ssaddaaka eri Mukama Katonda wammwe mu ddungu, wabula kino kyokka, temugenda wala nnyo, onsabire. Musa n'ayogera nti, laba, nva mu maaso go, ndimusaba Mukama ebikuukuulu by'ensowera biggyibwewo eri Falaawo, eri abaddu be n'eri abantu be jjo. Wabula kino kyokka, Falaawo aleme okweyongera nate okulimba obutaleka bantu baweeyo ssaddaaka eri Mukama olwasatu. Musa n'ava mu maaso ga Falaawo n'asaba Mukama. Mukama n'akola ng'ekigambo kya Musa, n'aggyirawo ebikuukuulu by'ensowera Falaawo, abaddu be n'abantu be, ne watasigala n'emu. Olwasatu mu bbiri Falaawo n'akakanyaza omutima gwe omulundi ogwo nate n'atabaleka abantu.